kubale nayingira ennyumba gye nkolamu sifunanga mirembe paka embeera lwetuuse okuba bweti okubanga mundabanga nfaanana bwenti. Ndajjanidde kampani mwe nayitira kuva ku lunaku lwe nayingira enju eno paka olwaleero. Essaawa eno beekwasizza kalantiini naye natandika okulaajja n'afuluma enju eno nfune enju endala nga kalantiini etaliiwo. Natandikirawo okulaajana, nasooka ne ndaajana, boogere ne mukama wange. Nagenda olaba eky'okwogera naye tekigenda kumala ne ndaajana kufuluma nju eno. Nabula obuyambi sayidi zonna ku woofiisi zombiriri. Woofiisi ye Saudi agikulira mwami Yasini yangamba ensonga z'okutulugunyizibwa kwange ne mukama wange tezimukwatako ngende ku poliisi. Era waatu yansomera nnamba ya poliisi. Naye nga ku ssimu yange meseji nzimusindikira taziddamu. Namusindikira meseji ennaku bbiri nga taziddamu ng'olwoba nsibidde ebweru. Bwe yabanga nziramu simanyi oba ye yakuba oba mukama wange ye yakuba, nze bandeetera ssimu olw'okuba eddoboozi lyendimanyi namanya nti njogera ne Yasini. Woofiisi eya Uganda ye ngomya, tugenda kukolako, tugenda kwogera nabo, bagenda kutereeza, gumiikiriza ogira okola. Natuuse ku sseeri bagamba nti kati njagala kuva wendi, nja kufiirawo. Batunuulidde ekintu kimu ssente, naye ffe be baleeta tebatufaako. Essaawa eno kalantiini nga bwe mugyogerako, naye egenda kuggwa ng'obulamu bw'abaana abamu tebuliiwo, nga n'obwange nabukwasa kati Katonda, kuba okuva nga munaana bwe nti bwe ndi. Nakasukibwa ebweru oluvannyuma lw'okunsanga nga nfumba emmere endye. Naye nga ssaawa ziri munaana okuva ku makya sinnako mba ku kyakulya. Nabeera ebweru okuva ku ssaawa 8:00 paka ssaawa 2:00 era nga mutabani wa neighbor ye yannyingiza. Bukunyingiza yansaba nti agenda kunfaako, agenda kujja ayogere nabo bakyuse mu mbeera zaabwe. Simanyi oba yajja oba teyajja kuba okuva lwe nayingira mu lumu yange nagaana okufulumamu. Nagaana okuddamu okukola omulimu gwonna. Mbadde nga nkola nga nze n'ekitali kisiibo ssaawa 8 zemmaliriza emirimu. Nga naakajja nga nkola naye nga ne bwe mba neebasa omukazi ampita ngolole nga mpita njoze mu matumbi. Nga n'engoye ne bw'ozivaamu ssaawa 7 w'oba tozigolodde akuzuukusa ozigolole. Omukazi antulugunyiza mu kiyungu gye tusinga okubeera ababiri nze naye etali muntu alaba kaabe bbaawe kaabe omwana we. Vidiyo eno ngikoze nkimanyi tegenda fuluma kuva mu ssimu yange naye luliba olwo osanga erivaayo. Bwe baategedde nti n'ensonga zituuse wala bantaddeko ebintu bino wammanga. Kampani yange bye yatutte nga bye bituufu ng'era buli avaayo okwagala okunnyamba bye bamugamba. Baagambye sikola mirimu, nsiiba ku ssimu olunaku lwonna lwonna neebaka ssaawa 12 ez'olweggulo. Mikwano abali e Uganda abalaba vidiyo eno, temuwuli eno, omwana ali eno yasobola okutegeera kyendiko ne waba tammanyi. Eno tosobola kwebaka mu nnyumba ya muntu ssaawa ezo. Eno gye tuli kye bayita okukola kirala. Nkola mu fulo 3 ndi muntu omu, naye fulo 3 muli ebisenge bitabalika. Omukazi andagana ekisenge kye bamala omwezi nga tebayingiddemu. Buli lunaku nina kirongoosa, buli lunaku njoza, ate buli lunaku ngolola. Ne we ziba engoye 2 akubuuza lwaki toyoza. Antulugunya nnyo nga waliwo abagenyi abakyadde. Simanyi oba abayagala kulaga bagenyi kinange kyannema okutegeera. Mulimu lwa kutulugunya n'olaba omugenyi omu nga akwatiddwako ennaku naye nga talina kyakukolera. Mulimu lwe yansibira ebweru mukunzigulira bonna ne bajjayo amasimu ne bankuba ebifaananyi ne bankwata zividiyo, abaana abato ne baseka ne bampandulira amalusu. Tulugunyiddwa mu nnyumba eno naye mbulidde obwenkanya. Minister Simon owuliriza abantu abeeru be bakunnyonnyodde kuba be bakunnyonnyola by'ogamba abantu abaagala okunnyamba. Naye Minister Simon, Minister Yasini awolereza abantu ababe abamufaananya kkala, naawe eddoboozi lyaffe b'oleeta ate naawe owolereze bbo, ani agenda okumpolereza? Baana bangi abali mu mbeera gye ndimu nga bayitira mu kampani eyo naye nga bakukutira eno bali batya okubagamba. Abamu ne bagamba meseji w'ozisindika tebazibikkula.
twetaaga obuyambi bwammwe. Olwaleero nze Viola, ndiwo ku lwa Katonda. Simanyi lwe ndi simattuka mbeera gye ndimu. Ndi mu nnyumba, simanyi oba ndifuluma. Banka kakimu nzire mu nkole. Ne Simon yennyini angambye ekigambo kimuddamu okole. Ekituufu kiri nti, we mbanga ndi wakufa, loko dawuni eniggwa ddi. Singa ntandise leero okulaajana, tewandinnyambye, wandigambye Viola, ekintu ky'ekigwe gusoose okubaawo, naye ndaajanidde ebbanga. Sisirise, nze zenga ndaajana. Meseji zammwe nzirina ze munziramu, ne ze mbaddamu nzirina, ne ze mpandiikira ya siini nzirina. Naye mbulidde obuyambi. Temutunulira ssente zokka. Bosi wange simanyi ssente ze yabawa okungula. Mu nnyumba wendi bampita masiikiini, bampita jinni shaitwani. Omukazi taalinga atamanyi na linnya lyange gaga amannya ge yampa. Omukazi antokyalingira mu ffumbiro eyo n'ancunya, n'ankuyitako n'akulinnya ekigere n'asiitiiza ati, n'akusukuma ng'akuyitako ng'alinga atakulaba. N'obeera mu ffumbiro ng'omwewala bwewaza, omwewala bwewaza, ate nga mu ffumbiro gye nsinga okubeera naye. Mu ffumbiro gy'antulugunyiza tubeerayo babiri ne bba tabeerayo. Mpise mu bintu bingi. Ne bantwala mu ddwaliro, nalwalako ne bantwala mu ddwaliro, ne bateekako kanula bbiri sayidi ne sayidi. Omusawo n'abasaba mpumulemu, Dokita yankebera yakaaba amaziga ng'ate naye Muwalabu. Yakaaba amaziga n'ambuuza buli kimu ne mugamba siwumula, nkola nnyo ennyumba nnene. Ate senga ennyumba nnene nga basalamu nti leero eno lumu bw'ogisiimula eno enkya togisiimula, naye zonna banteekako etteeka nzisiimuula, ne gye nneebuzizzabuzizza banzuukusa mu kiro ne ngirongoosa. Omukyala yayita bboosi wange n'ayogera naye omusajja namugamumuleka omulamire n'eddagala lye nalye n'ekimala. Nze bwe ndwala ne nsaba eddagala, bampa eddagala nga lyayitako. N'olisomako nga lyayitako omwaka mulamba, n'olisomako nga liyiseeko emyezi mukaaga. Ebyokulya ng'amata n'emigaati omukazi abisibira mu luumu. Nze nina kulya muceere na chai mukalu, muceere kuba gwe talina waagukweka. Bw'alaba omugaati ogwo guweddeko ng'agukwata ng'aggama mulungi, "Kois, dia, kois," akugamba togusuula mulungi gulye. Sigulya, nange nguteekaawo neebuzaabuza, wayita ennaku nange nengukuba mu kasasiro. Amata agakuwa gayiseeko. Naye gaba gakyali malamu akukuta nagera aleetako kufumba n'azzaayo y'embeera mwe nkoledde. Nali naguma, naye buli lwe batabuka nange bankasuka bweru. Olunaku lwa ennaku nga munaana, olunaku lw'okutaano, nasiiba bweru. Omusana gwe Saudi ne gunzigwerako gwonna, navaayo nga nzimbye amaaso ng'omutwe gujula okunzita. Nasiiba ku geeti nga nkaaba maziga. Mr. Simon, eno vidiyo oba erifuluma okuva mu ssimu yange oba terifuluma, kubanga Wi-Fi bajinjijako. Wi-Fi bagimpa nga gwe okubye. We balaba okubye nga banzizaako mangu nnyo wali nga bajja bandeetera essimu bwe mmala okwogera naawe nga bagijjako. Wambuuzizza Siria Sebaka, "Mr. Simon, nina nange abaana b'okulabirira abandeeta eno. Njagala nnyo ffe ku bulamu bwange okusinga okufaayo ku kulya n'okwebaka n'okusasula omusaala. Mr. Simon, mufe ku baana be mwaleeta. Mufe ku baana be mwaleeta. Mufe ku baana be mwaleeta. Olwaleero tutikka ne tujja. N'osigala ewaka ne mukyalawo n'abaana bo. Omwana n'akuwanjagira n'akugamba ndi mu nnyumba n'ekyokulya sikirina. Omwana oyo bw'amala okugamba meseji eyo, tunula kaanako k'oyina. W'oba tolina kale tunula ka muganda wo. Okyasobola okutikka omwana wa muganda wo oba owuwo ng'ajja kukola mu nnyumba. Twalinga e Uganda nga babyogera nga tulooza bya bulimba. Naye olwaleero ntegedde nti bintu bino biba bituufu. Abantu be tukolera babi. Abantu be tukolera emitima mibi. Ovanga ku muntu asobola okulagira situla kapeti naye ng'esitula abasajja basatu. N'ogaana n'ayagala okukuba. Abantu bano teweewozaako, bw'oba nga yeewozaako agamba omuvuma. Olwaleero baagambye mbayombesa mbaddamu. Lumu bandoopa nti bwe baŋŋamba nsirika busirisi sibanyega, ekituufu sikimanyi. Bwe nsirika sibanyega. Nze nali sikyewozaako nga mu nnyumba ninga zzulo nkola bukozi. Ne bandoopa ew'omwami wange Mbu tatunyega tumugamba tutunuulidde ayina emputtu. Ewuwo baakugambye nti mbaddamu.
bajja kumpayiriza bingi kuba sinava mu nju yaabwe. Naye we mba nabuliddwa okuyambibwa kansigale saba Mukama yekka. Lockdown gye wategese nti emala kuggwa ennyambe, kansabe nti nno yakuggwa mwezi guno, yakuggwa mwezi gujja oba mwaka guno. Naye Mr. Simon, eno video weri kutuukako, nijja kusigala ku mutima.